in our present, Kavin Kayanja, in a very special way, never did you, no number Emma. You don't Mutabani or Mutabani, Womagenzi, Jennifer Chanzi, my first born, Yabashi, a J. Buffalo committee, my Miyamuko. Would you grab with your assembler, or committing a little Mumakaga and Havana? Chanzi, I'm totally afar. Miyakasata Munana, a free way is out here. Nari kava na batano. Abana batano wanga yari mpaji ya iba na vida. Enanjukia. Kutama mbuzi kwa first born nanga matimuna. Tewali fiza kina kula vile batobe. Wabula nga yari mwete kifunyo. Miaka habili mungu mungu wali. Mbaya kwa msinya 6-1 expectations of pagalo mbenda ku university. Na hiya gama kwa sebe kusuma kandina ambileka. Mdaweti mtete mkaniza abana wanogula mbatobe. Abana abaliyo. Prese nanga matiali mamule tileko. Kula mtu kuna utani kilako, kule tu sopa kwa kutumi yamba, aweko wa agenda. Sipo, uli yes, uja. Ndipo ronje, ila ansanyi so kubala wa kuya face za fewano. Ok. Kutuka kala vize mbili. Bita mbila buji? Webite ukulaba nti, tuba yamba baganda wa fabali ya buwelu. Ok. Na babagalo kutambulu ngene mitala wa mayanja. Ok. Uyakuli kusaidi yoyo, nye mtoka. Omulaba musajja wachi wako nyo. Omulabye musajja wa amanya, ajja kuba musajja wa amanya. Ajja kuba musajja wa amanya. Nga nze mwenyine. Bade saba Bashir okuzeeko ku president. Tozo mtuseeko. Ndi omusanyufu okubeera wano kwa Calvin Kayanja. Bulijjo ndaba program ku YouTube na subscribing ku channel eno. Ngamba tujja kuba Uncle Maya ngamba tujja kuba togeramu era ndi omusanyufu okujja wano. Okay. Kakati njawala ntandikira ku gweke nyinyi ensonga ogimwanjulire ngabo wajingamba ensonga eri ky'okusinga nandyagadde ekifo mukamwako akyakiwulire ensonga eriwo okusinga kukola kuba namala senior 6 nga mama yabadde awerera school fees kati nafa tezikyaliwo abadde atuyambako ne bato bange abalala bana nga ndi ready okugenda ebweru nsobera okubanga nkola nga abantu bange basobola okuba nga basomaseewo ensonga eriwo wangamba nti oli bategefu fuluma nga we nagamba Uncle Emma weyasembayo okujja waka kutukyalira okutujjako interview namugamba nsobola okukola era ndi ready ogenda mbere nga nkola bato bange babeeko ne kye batuukako Kale so ensonga mukulu kwa julide nandi agadde muna Uganda asooka awulireko wega president yuyo egambe ekya ku nsonga y'obulenzi embeera gyo bandi balimu kansos ke nate okuddamu okusaasira famire ya muganda waffe yafiire Saudi Arabia Jennifer Story ya trending enyo wewote tukyalina kyakuzza yafa tetu kya sobola cha kuza mtu yakola ki yaumula kuleko gama nti omuka mu moyo agumuza mirembe ne kirala cha kwatira kuba bana be okiwulira bulungi okimanyi bulungi nti supporting nganyo baganda bafa bagende bwe mu mbeera zonna omuli mugongo koze naye ate kinuma nnyo nti muganda waffe bwaba afiride mu lutalo lw'enkula akulana olutalo lw'okukyusa obulamu bwe botunulira story ya Jennifer ye yali abezaawo Family. Katutunulira omwana wo mukuru myaka 2 mwemeka mugumu omuvubuka yali amuweredde nga aweredde omwana ono mukyala Jennifer yali aweredde mutabani we yes okuva mu kirase zizonna paka senior 6 katonda we yamujulira yes okiwulira bulungi we yatwalira obulamu bwe olwaleero ono ne baganda be tebakyayina ayinza kuba wabuyambe kubanga yali abayamba imami yali kadama tasobola kumalako lugendo so ngaffe abantu abakwatibwako era abasse nnyo ekitiibwa mu muntu ava wano n'agenda okukola nga sente za kuyamba bantu be sente za kuwerera mwana we wazadde gwakulaba nti azisa tazononera mu basajja ye mission abana basingo we bagenda kula bila bana babwe olusajja bera babazala ne bakula kye nyabalekera so okulaba nti ebiroto bwaba tabituukiriza olwaleero Jennifer we yafiira yali agala ne mutabani we asoma amaleko kye kyali ekirooto kye yabeere bulungi n'abaana abato abalala abaliyo abana bonna babeere bulungi
wewao tetusobola kubaya ambabo na kubaka pasta tetukolachi tetujirina netusobola kukwatira ko kwaba abamu zenzize ntambula nnyo nga ntukirira family zeze zibaziviridwa kawa kubera nga ngusobozi butono naye abaana abo bonna ababankuba kyeyo nandibeddiza nembeera nga nze taata waabwe kubanga bakyala bano bagende ebweru okukola kulaba nga bakyusa obulamu bw'abaana baabwe babasomesa babeere bulungi abaana nabo babeere abantu abeeyagaza mu nsi eno abamu abasajja baabalekawo baayawukana n'abasajja bakati tebakyalina nnyo kyebayamba bantu n'ebirala ebiringa ebyo mukyala n'asawo naga kangende asolinge mpeerera omwana wange kulaba nti akola ki. So muganda wange mama we yakutuusaako banja bataatuukawo bataasobola na kutuuka mu senior 6 naye ng'olwaleero bantu ba buvunaanyizibwa nnyo mu ggwanga lino bantu bagagga nnyo. So toburaminga mama wo tolowooza nti kye yakola kitono kye yakola kyamaanyi kuba we yakutuusa banja abalina taata ne maama mu nsi eno nga tebaasobola kubatuusaawo ate buli kimu kyonna Katonda yakireeta mu bulamu bw'ensi eno naye nga bw'oli musajja njimanyi bulungi osobola okuyimirira n'oyimirizaawo ne baganda bo abasigaddeyo abana tewaliiwo kigaana kubanga maama wo aba yava mu bulamu ng'oli tadde mu form 6 wano bwe tutunuulira abantu ab'amaanyi abantu abalina bwe bali abamu tebaasobola na kusoma naye basinziira ku nnaku yaabwe ne bayiya obulamu ne beekubagiza ne babeera b'amaanyi ono tenootunuulira n'abaana b'abagagga nga balemeddwa ensi eno baze mu njaga n'okuba nti baweya bakadde bwabwe kitiibwa babakaabye maziga okitegeera. So njagala omwami ono nga bw'asazeewo omuvubuka kozi myaka 21 kati aba afuuse musajja era amateeka ga Uganda gamukkiririza ddala okugenda ebweru ate nga kyekirooto kye okulaba nti maama we ye yakoma ye waatandikira okulabirira abaki batoobe. So nja mukwatirako okulaba nti agenda ebweru mu mbeera yonna namwe abatulaba mukimanyi bulungi nti omuntu ogenda ebweru waliwo akasente kafiike beetaaga naddala omulenzi ng'ono omuwala kyandibadde izeni abalenzi okufuna omulimu ogweyagaza kuba tetwagala kumufunira kali mulimu yeetaaga omulimu nga naye akimanyi nti bano abantu be baakinkolera okitegeera bulungi tusobole okulaba nti ayamba baganda baabasigaddeyo n'okukikola ku lwa muganda waffe yafiira ku kyeyo kozi ku buli omu kati ayagala okugenda ebweru naye n'okukikolera muganda waffe eyafiira ku kyeyo bino byenjagala tukole okulaba nga tumaliriza oba okubaako ettaffaali lyetuteekako zetuteeka ku missioni z'abannaffe ababa balemereddwa mu lugendo okuzza obuzza abafudde n'okukomenti nga tekigenda kukyusa sosayate yaffe nga bankuba kyeyo tubeeko n'obumu n'okwekwatirako naawe obeereyo ng'okola ng'okimanyi nti ne bwe ndi banvudde mu bulamu bw'ensi eno Kaluvini Kayanja ne bannange bankuba kye association balimaliza missioni zange mu bulamu bali bako we bantuusa baliyamba abaana bange kuba bankuba kyeyo bano bakadaama bwe bayita briefly bakoze kinene nnyo kati mpulira ddala butuufu bandikoze na association nga babayita bamunno mu kabi olaba ababooda ababooda beekwatirako babaako ne kyebagattira wamuwabannaawe tulabye wano abantu abakola emirimu emibi abacyutekisa baki nga bamaliriza missioni z'abannaabwe okitegeera tulabye wano abantu abakola emirimu egy'obusente obutono naye nga abatakisi abaaki nga basobola okuvaayo ne bagamba munnaffe afiiridde ku mulimu akabenje mu takisi lwaki tetwegatta ne tumaliriza byabadde atandiseewo ne muntu awummula n'omuntu awummula n'abeerayo ng'awummudde okitegeera kyekino kyenwana okusiga mu bantu abagenda ebweru kyetuba tukola kati omuntu omu yandibuuza ekibuzo kati abalenzi bano ng'omulenzi nga gwe experience yerambe tuwe ayinza kukuberamu sente nga mmeka. So olaba omulenzi ono kuba talina kyalina olwaleero talina passport express gye mumanyi namwe omunnayuganda gy'afuna gy'asasula n'afunira ku kadde yaddeko eri mu mitwalo ana kati tusooke tumubalire nti ago mitwalo ameka ana ka passport ekyo kyekigenda okusookerako omuntu ogenda ku mirimu emirala okola ng'obwa security musajja wuno muwanvu asomyeko akazungu mwekalisi kakuyiiya
okola nge katanga chichenere pao baka go andola kuchisao company eja kusabo milioni satu mwemi tuwaro nsambu ochitegera olutuba tuyingi dobo kadebu na mwemi tuwaro kumi tukino kuteka kwa sente za medico mituwaro kumi neta no olutuyingi debu na abidi tuino kumuteka mu sente jukira ojavera tuino aino kujanga kole interview akole bintu ebyo ochitegera so sente zino zetu nonya kati olwalero mvubuko no tumunonyeza milioni 5 agenda akole alabidide ne banaba to abana banaba banaba sigaddeyo omulimu guno nze Calvin Kayanja olwalero ngukutte yes era njagala okulaba omulenzi ono nga wiki eno yennyini afuna passport jetu ino kutandikirako njagala okulaba nti okuva olwalero omulenzi ono asasula passport yakole ki atambule wiki eno afune passport ye amaye passport weri ye naye nkola bana Uganda mwena mwena baganda banga abali ku kyeyo nga nawe bonabo ovudde ku mulambo ensi kuba tali agenda kubeera ku nsi lubeerera okufa ne kukusanga gyona abooli kino nawe kye tugenda okukolera abaana bo tusaba twegattire wamu tukwatire ku mulenzi one namba zange muzirina ne bonabo olesa omutwalo 10 manya nti kigenda kusobola okukontributinga ku input yono omwami ono agenda akola omuvubuka munnaffe alabirire banne abaana ba Jennifer beyalekanga balamu abaana balala bana omwana ono akimanyi bulungi nti sente zimuweeredde zibadde za maama we paka mu senior 6 era sisobira nti asobola okubeera omusiru olunaku lumu ng'agenze ku kyeyo n'atalabirira abaana ba maama we beyalekawo okitegeera kuba okuyaayaana kwe ayagala kulabirira baana ba maama we baganda be ne famire mwajira batalina bweri eyali ajiyimirizawo yali kadama Jennifer yawummula naye omwana wuno emyaka gyalina gituuse okugenda ku ki tukyeyo tumukwatireko fenna nabwe bwe tugenda okukola alaba vidiyo enu muganda wange yowa job line Mr. Franka omwana ono nsaba era ngenda kumuleta mu ofisi yo okulaba nti nawe ogattako ettaffaali owa job line mukwano gwange nyera tuta bantu bangi okitegeera bulungi yemu wano ku kampani z'emmanyi eziri ku alaali era ngenda kumutuukirira Mr. Franka omwana ono mulekwa maama we yafiira ku bwakadaama ng'agezaako okukyusa obulamu bwe okufa gye kwamusanga n'awummula naye tebalina bwe bali olwaleero misomo giyimiridde takyalina kyazaako naye atuusizza emyaka egigenda ebweru nsaba tukwatire wamu omwami ono tumukwatireko agende ebweru yeekulaakulanye ali tujjukira n'omuntu eyawummula muganda waffe Jennifer kyemmanyi omuyoyo gwe gujja kuba mineme nga gumanyi nti ffe abakkiririza mu kubantu ogenda ebweru okwekulaakulanya tukwatidde ku mwana we nenkowola ne bakadama bonna banzikiririzaamu kino gubeere amaanyi gaffe n'omulimu gwaffe okwatiranga ku baganda baffe ababa bawummudde nga tebigenze bulungi okufa kubasanze ku mirimu tutuukiriza ebirooto byabwe missioni zaabwe tusabe era nga mbakowoola buli omu yenna aveeyo nekyalina mbannyonnyodde nti omwami ono genda ebweru yeetaaga miliyoni nga 5 kulaba nga agenda ne bwe twegatta wamu buli omu naleeta emitwalo 15 tusobola okukimeekinga yes buli omu yenna anaaba contributinze ku mulanga guno ajja tuwanga ekifaananyi kye n'amannya ge bibeere mu likodi n'ensi emanye era tuli kusiima bonna buli omu n'ekifaananyi kye nti ono yatuwadde bwezi tijja contributinze ku mwana ono agende ebweru era tujja kufuba okulaba nze omulimu ngutandiseeko nange akatono kennina kamukolere passport omwana ono tulabe nti atandika process buli kimu kyonna mugenda kukiraba Mr. Frank owa jobline nkukubira mulango omwana ono ngenda muleeta mu ofiisi yo naawe obeeka ettaffaali lyogatta tukusaba ogatte ettaffaali ku mwana ono kulaba nti agende ne bakadama baganda bange basekadama abali ebweru mwabakkiriza nti tuli kimu era omu mirimu egyo mwekulaakulanyiza ate nga mukiraba nti kyamagezi
omuntu yenna bw'aba afiiridde ku kyeyo tuyimirire bumu okutuukiriza kwabyo byabadde agoba. Mwami Bashir, owulidde ensonga weziyimiridde, process tugitandise. Najagala oleke ekigambo ky'oddiza Calvin ne Bannayuganda, sookera ku Calvin ng'omuntu. Mu kusookera ddala okusaba ku byabadde ofolobye nga ne by'owulidde, njagala sooka kwebaza Mr. President Calvin Kayanja olw'omukisa guno ogwampadde. Mbeka etofaali lye nteeka ku bulamu bw'abato bange nange ng'omuntu. Era ne mwebaliza nnyo ddala, nesaba Mukama Katonda bonna wajje abe nga muddizaawo kuba nkimanyi yeetalemererwa tujja mbadde nziraba. Neetuusa n'omulanga gwange nga wagambye eri bakadaama bonna ababeera bamaama bose bo kati bamaama bange batata bange ba anko bange mwenna tube nga tukwatira wamu tusobole okugusa kino Mukama gyana asinzira n'atuwamu obulungi kusinzira ku kye tuba tukoze. Era ninsaba Mukama abalungami ensonga z'omuvubuka muzulidde omuvubuka amubalirivu nekyo kisooka alisolitamenti mbasaba muze nga mutukolera ebintu bingi kino kyo tukiyimiriremu ffena bulimwabyo kyalina nze nja kukunetinga embeera nga bwe nebisobose Calvin ondi bwali okukyerera makati abasapooti nga muze okuyita okewa Calvin ne mufuna ne waffe ekyo tusinzira kumanya embeerako ne mutukontakitinga sooka nga tukunganyiza omulenzi ono esente n'obusobozi alabike nti abako watuusa obulamu bwe n'obwabato be. Calvin siibula kutoa. Yes. Kambagaliza olunaku olulungi naye nga mbasaba ffenna tuyimirire wamu si ku lwono ku lwa muganda waffe Jennifer eyafiire Saudi Arabia ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokuna yawummula tetukyalina kye tuyinza kukola okuleka okumulaga nti tuli bumu naye mu kutuukiriza ebyo bye yafaayaayaanira okutuukako okitegeera ekyo tusobola kukiyita oba kukikola nga tuyamba mutabani we okugenda ebweru nga tumusondera akasente. Mukimanyi nti abalenzi bateekamu essente era essente ezo zirina omulimu gwe zikola, visa n'eya tiketi n'ebizaala. So nsaba gwe alina ekikumi asobole okutukwatirako okutuyamba tulabe nti omwana ono agenda ebweru asobole okulabirira banne abato. Omulimu nagweyamye dda, passport ngenda kugimukolera, talina wadde kikumi yakamala simu ya 6 naye weewaawo kasita atuukisiza emyaka gigenda ebweru kwekulaakulana. Kijja kunsanyusa nnyo era ndi mugumu bwe naaba ntadde ettaffaali ku muganda wange ku birooto n'ebirowoozo bya muganda ne missioni za muganda wange Jennifer yafiire Saudi Arabia nga yeekulaakulanya okuyita mu bwakadamba okufa gye kwamusanga tetukyalina kyakkola. Naye mbasaba tuyimirire wamu ku lwa famire ye n'omulenzi ono lwa nti tumukyusiza obulamu. Mwebale obuyambi munoonye ku namba zange nja kubeera redi era buli kimu nja kukyakawuntinga mu public ate era mbasuubiza omwana ono ajja kutambula.